katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Tewali kyakulwanyisa kye baliweesa. No weapon forged against you Nga bakiweesezza kulwana naawe. to come and fight against your life, Oba kiri mu biwandiiko. whether written, Oba balikiteeka mu byakunywa. whether it's in drinks, Oba balikiteeka mu byakulya. whether it's in eats, Oba balikitega mu buliri mw'osula. whether in your bed, Oba omulaba ennyini yakireese. whether the enemy will deliver it, Oba akiyingizza mu mubiri gwo. or shall put in your body, Oba bakikebere ne bakizuula nga kyakukwata. or diagnose that it is a Nga kyakulwanyisa. when it's a weapon Nga Setaani yakireese. from the devil Nga kizze kulwana to naawe. fight against you, Oba kiri bakiwaayirizo. whether it's an accusation Oba eri ba accident. or an accident. Tewali n'ekyo n'ekimu ku byo ebyogeddwako ne byesoogeddwako kasita kiba nga kyakulwanyisa omulabe nga yakiweesa okutaminatinga obulamu bwo nga bukyali, okuggyawo nga bukyali, okuswaza, okublackmailinga, okusindiikiriza, okurijectinga, okutuusaako obulumi, okukaabya amaziga. Katonda agambye tewali n'ekimu ku byo ekiriweesebwa ekiriraba omukisa.